kati ne waliwo omuyimbi gwe nagamba bamu baatukiza amaanyi basi baatukiza simanyi naye namugamba gundi bawerako nno niye omu namugamba nti olina erinnya naye tegenda kubeerawo bbanga ddene niyo ngambye olina talenti ey'okutunga bino si byakwekweka tuyamba bantu omuyimbi ono yali Papa Siddi mukwano gwange yanajuzi namusaba nagajja kujja ndabiko okitegedde nemugamba Papa Siddi ongambye olina talenti y'okutunga nyinza okugenda e China nekubira labels kwazi zoyinza obutasobola zikuba okitegedde notandika okukola fashion zo naye olwokuba nti olina omuzinda right now abantu ebajjula munnakivubu oba munnambula ne emusaabazi ogerako engoye zo bonna bavaawo bakitegedde nti engoye ziri ezanyumidde omuyaaye papa yazikola olwokuba baagala miziki one neeyisaayo bajja kuzigula n'atakiraba ne muga kati olaba Bebe Cool erinnya lye bwe ndiraba lirimu kind of that cool thing that cool thing can relate to ice cream something cool okitegedde nti senga Bebe Cool akola sente zaguzeemu hama okitegedde akola omuluka bwa ice cream nga buli kindergarten kabeerawo buli kindergarten okitegedde ndi Bebe Cool okitegeera abaana baba bajja munywa Bebe Cool walinnya okitegeera ngamba nti you use the name that you have to have your fan base, it becomes your support. Okimanyi nti Bobi Wine one day waliwo twali tuli naganze mwana ondaba babi ampa kyeji kwe kuli amafuta airtime n'emmere y'olunaku kyeji olumalo zikola nga zigenda ku account zigenda kola birala yo olunaku lwe eji kyava yayita ku bayimbi bano aina management era kyetwaliwe nkuza eri mu musomo gwaffe yayina omukyala aina value. Kafeero mujjukira bulungi? Mujjukire. Paul Job Kafeero. Yayina ekikofiira kye nkyogerako nnyo. N'ekikofiira kye yayambalanga si yali akikola. Naye nga kyafuuka nga bantu bajambala efaanana ya Kafeero. Okitegedde? Senga yali akikoze bulungi enkofiira n'agifunira material ng'eri special. Ne bakola abaana bonna ne babanga benaga nti olina abantu family yo nafuna omukazi nga yasobola okumanaginga ebigambo by'okutunga ebyo. Abaana bonna ne bagenda mu kutunga enkofiira eyo ez'Akafeero. N'olwaleero senga abaana bali ku nkofiira embalya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna baganda baffe abatulaba. So Robert Wali tuli powered by Sozo Popare Gonzala bagamba oboyina byonna ebya munju ebya restaurant ebya gym byonna ngo bitunda bakubireko oba ba WhatsApping number weeri awo ku scroll. Assalamu alaikum swaba. Assalamu alaikum. Ogamba otya? Ndi bulungi muganda wange. Kiri Robert. Tutambuza kirimu enkalu naye tulina okumalako. Oli bulungi? Ndi bulungi. Soka weyanje ole tutandike. Banange abasiraamu salamu alaikum amanya gange nze Robert Mutyapapo Baker. Ebyo nalyo temulyerabira kubanga nga bwobimanyi tutujjabiddamu. Osangibwa Robert? Mbeera no bwe bajja ku Common Lens Inn Hotel. Common Lens Inn Hotel, Sano Hotel, wensula wenkolera wali ofisi zange ge makaga living legacy egenda okuzisomesa abantu ebintu bye twogerako in form of entertainment. Wiki eno yonna abayimbi bagamba tute muzeyi tute simanyi twagala sente abalala baagala biliyoni emu babawe ku biliyoni emu miliyoni balukaaga babawe sente z'obwerere balye bafiiriddwa nnyo mu covid wali muyimbi soko babuulira abatakumanyi. Nali musajja muyimbi okuviira ddala mu primary school era ebya commercial music wa commercial gwe tuliko tetwagala bya kwaya mu ssomero anti kakati ssomero anti kati bota chovola muziki waffe era ekyo ngamba kyennyini kizibu nnyo waliwo dekonti munna Uganda yagenze nakoba Wembule kizibu n'agikuba Oxford bana juza Oxford otu yekate tewana bawo munna Uganda agikuba yekka n'agikuba Nigeria bazikuba kitegeera waliwo ekikyamu twatte emirandira egyo yakwaya biki faawo naawe ate yagala tuzza balete tubasimbisera ne basome solfaz mbawe peace mugenzi soma solfaz akwade kimba ky'Abajamaika najja mu lyrics ze bakola
n'agattira okwo abasinga n'azikyusa mu Luganda kyova tosobola kuba na live problem eriruddawo preparation nfu okakasa gwerinda living legacy ojja kulaba enjawulo kakati preparation yo nfu kati kyovula nze nayimba mu gyekinaana bwe nayingira senior 1 nentandika osomesa music mu masomero amalala nga nentandika okutwala kwaya mu competition n'abasomesa ate nembakuba okitegedde era abamanyi bamanyi kakati nti mukyo music namubeeramu naye namuyinamu nga na mission kyobula nze sinnakuba kusaba kwelolokaaga lwe bagamba baagala kakawumbi nga kamu mu emiliyoni nga 6 kawumbi nga kamu basooke balyeko mu covid abayisiza bubi okitegedde kakati ebintu byonna abayimbi bonna balina excitement bonna bali excited abayimbi era bw'otunuulira kale si bonna mulimu ennamba entono eri well prepared era bw'ogitunuulira n'ogigoberera mwana otuno erinnya linza n'okuba sirya waggulu nnyo ne bw'ogenda omusimaasima ng'ayimirire teyeetagana kumanya bya covid oba yaliyo weebali tugereze ku Bobi Wine Bobi Wine yali muyimbi fine naye ng'ayina preparations zakola ng'omuntu nga ye na-investinga ne Banjoman I believe ne Banjoman abikola naye olaba nti family y'emu kiri mu family y'emu ne tulina amannya aga frustrating nga last time nalaba muganda wange Shanks VVD okitegedde Shanks kale yali ayogera naye nga ndaba talina kyagamba talina kyagamba oba okitegedde agamba yaleeta kamiliyoni talina kyagamba very good yamuleeta but what are you showing for yourself ffe nga abaali bakulaba that time oba n'abaali bagoberera this time be bakutunula are they proud of you? Are they proud of Shanks? Yes. Otyo? Okitegedde. Bwe bakuwa omuzindalo ng'ogenda kuyimba oteekwa okubanga olina ky'ozimba. Kyokola music we South Africa kizibu nnyo omuntu okukola music video ng'alaga ebyobugagga bingi so nga ate bagagga nnyo. Tebabikola. Lwaki? Nti alina abaana abamugoberera banayimbira mu Lamborghini oba okitegeera omwana amugobera ajja kwagala naye okubeera muki mu Lamborghini nga tannatuuka kikyajja okukola jagenda bbe asobole okufuna Lamborghini eyo so bw'ayimba n'alaga nti wadde ndi munene nnyo naye nyimbira ekatwe this is our life okitegedde but you can struggle and get out of there and have a name like mine okitegedde omwana oyo yayita mu mitendere miki emituufu kati nali muyimbi naye okuyimba nenkukola ki lwaki wakuta bayina tewatubuulira nsonga yo nava mu kuyimba olw'okuba nti nali siyimba just kuyimba nalina mission nalina mission otyo nga mission eyo nali njagala nga bw'olaba abayimbi bonna b'omanyi aba hip hop ekyo okwogererako obanga tonakituukako okimanyi nti music yavuga fashion sometimes most of the time fashion yes kati rock aba yakoba amanya agali mu rock gegatunda okitegeera kati hip hop ono aluddewo akamu busine tavaawo kulwaise culture kati abasajja nga Nelly sijagenda nnyo basajja be mumanyi kuba ebintu byabwe ebimu abamu tebabimanyi ebyabali be mumanyi bimanyiddwa naye tugende mu bantu abamu kati Nelly yesi amanyiddwa ng'omuyimbi naye okimanyi nti Nelly ayina brand y'engoye gye bayita vocal ne upper bottom ekola eyo line ekola z'abakazi vocal ekola z'abasajja upper bottom ekola z'abakazi tugende ku gundi ku wadde ono Akon ayina line y'engoye gye bayita convict yakuba n'oluyimba convict okitegedde kati nali njagala nkole brand era eri registered actually ne wano mu Uganda bagita Wikidest Wikidest abamu bakirowooza muri ekigambo nga bekiri nti ate bya mizimu biki no it's a brand to sell you look for something that appeals to your market gwe yali akitandise Kampala era ne eri registered Wikidest okitegedde nali ngenda kukola addict nengendo ginoonyerezaako nga addict waliwo abalina brand y'engoye mu Bungereza nga bagiyita addict okitegeera kati nga njagala kukozesa music
as a way to have a license to talk to people. Robert, ki ekiganyi abayimbi wano okubeera ng'osanga omuyimbi talina wadde akabrandi wadde akagundi konna oba akabiriiti oba akakwanso Obuziza bulungi. Problem erirudda wa tebayimba bulungi kampani zino tezibeesiga nukuba n'obwambasada batono nnyo bambasada b'amakampani wano ate nga kampani zinyingi wano nosanga Spice Day naye alina bikampani ambasada oba nga kampani nga 3 naye nga abayimbi weebali problem erirudda wa preparation era Yes. tugende maaso Ekisooka omuntu akera ku makya Masembe waffe tumumanyi bulungi. Masembe waffe akikitaniza ku byekiyimba. N'ekiyimba ekyo teyasoma music. otyo Nga teyamusoma naye asobola okukitanya n'ayimba n'abigatta ne binyumira abatamanyi music. otyo Okitegedde. Naye nga bamanyi music tasobola n'owulira mirundi 8. Okitegedde. Kati bwakikwata olw'okuba nti bebawa tebamanyi kye balina kufuna. N'abafuna n'abagaba tebamanyi standards. Kitambulira mu kavuyo. Kati ye nalooza amanyi nnyo. Tosobola mu advice. okay Njagala kutegeeza wano olaba common lens abayimbi baali bajjawo abamu nabasalako busazi olw'enneeyisa yaabwe. Ajja nga bwebimanyi Bamanyi. ajja atamanyi wa kitalo nnyo asibye empale balance abantu baffe bali corporate okitegeeza safu wasigala wano kati naye waliwo omuyimbi gwe nagamba abamu baatukiza amaanyi oba si baatukiza simanyi naye namugamba gundi bawerako nno naye omu namugamba nti olina erinnya naye tegenda kubeerawo bbanga ddene niyo ngambye olina talenti ey'okutunga bino si byakwekweka tuyamba abantu omuyimbi ono yali Papa Siddi Papa Siddi mukwano gwange anajuzi namusawa nagajja kujja ndabiko okitegedde nibwa Papa Siddi ongambye olina talenti y'okutunga nyinza okugenda e China nekubira labels kwazi zoyinza obutasobola zikuba okitegedde n'otandika okukola fashion zo naye olw'okuba nti olina omuzinda right now abantu ebajjula munnakivubu oba munnambula ne emusaabaza ogerako engoye zo bonna bavaawo bakitegedde nti engoye ziri ezanyumidde omuyaaye papa yazikola olw'okuba baagala muziko neneeyisaayo bajja kuzigula n'atakiraba ne muka kati olaba Bebe Cool erinnya lye bwe ndiraba lirimu kind of that cool thing that cool thing can relate to ice cream something cool okitegedde nti singa Bebe Cool kola sente zaguzeemu hama okitegedde akola obumotoka bwa ice cream nga buli kindergarten kabeerawo buli kindergarten okitegedde ndi Bebe Cool okitegeera abaana baba bajja munywa Bebe Cool walinnya okitegeera nga ngamba nti you use the name that you have to have your fan base it becomes your support tuli wante tuli bamaani we get some clients true okitegedde kuba bitwogera abantu babyagala then baga no engeri gyayogera ebirungi ne byatunda birabika biki birungi kati abantu wano tosobola mugamba kintu kuba ye muyimbi ali ku form today okitegedde ekisooka ekyokubiri omuntu bwafuna sente tebakimanyi nti there is one get the money two have an understanding of how money work and how to keep money tebakisoma era baddayo kuba li people with the money okitegedde kyekiremesezza abantu abo okukola ki okukola tebathinkinga beyond the box or beyond music bali mu kusaba ssente bagamba covid abayiseemu njagala tufundikire ekintu ekyo bayimbi banno oba gwe bewavaamu bali mu kusaba President Museveni abaweeyo ng'akawumbi bapromota bonna baani awo Museveni sibawa okitegera mbu covid kyakoze bapromota n'abayimbi tekikoleka listen to me nti there should be life after music there should be life after music and if they were well prepared they would not be asking for that money I'm sure definitely owekitegedde nti bwe nfuna sente katonda nyambye enkubi oluyimba terujja kunyuma forever kubanga music yono gwe bakuba bana abantu ekisokera ddala bafanizi ba music mu Uganda bamalaya bali buli kimu ate tebalina loyalty enkyaba kuwagira luli ne bagamba takyafuna oyagwamu
ne bakuvaako otyo so nga ate ab'ebweru be baba bakwagala paka tebakuvaako babanga ttiimu ya mupiira nti wa Manchester tava ku ki tava ku Manchester is a culture okitegedde ne kakati wane Uganda kitegeeza nti bw'okuba oluyimba lumu olulungi n'okuba olumu nga si lulungi tebadda kati ziringa za zaala goba ozifuna okoze eki ofunye ba bodyguard yani akunoonya bulijjo osola kawempe teri akumanyi okubira oluyimba kati yani akunoonya ofunye ba bodyguard omuyimbi n'omusanga n'abantu nga 8 okimanyi nti Bobi Wine one day waliwo twali tuli naganze mwana ondaba babi ampa kyeji kwe kuli amafuta airtime n'emmere y'olunaku kyeji olumalo zikola nga zigenda ku account zigenda kola birala yo olunaku lwe eji kyava yayita ku bayimbi bano aina management era kyetwaliwe enkuza eri mu musomo gwaffe yayina omukyala ayina value era gye tugenda eyo kati gye tugenda kakati bano abaagala okutambulako naye ne bamugulira ekyemisana amaliza ekyetaano kyekisigadde bateekamu amafuta abaagala okuhanging up naye bwatyo bwe yagamba okya nti waliwo system ekuuma ssente bwe ziyingira nga teziddayo so Bobi Wine ono yali focused mu music yes yalina focus yes kuba iyo omuntu gwotasanga nga akaaba nti simanyi batuwa obuwunga simanyi biki acheyagaba instead nokola takyakola even before COVID was not working naye ng'ali anywa okitegedde kakati twongerako Bobi Wine ng'omuyimbi si Bobi Wine nga politician tutunulire Bobi Wine oyo omuyimbi era yayitakaaba why okitegedde kubanga he was well prepared. There is life after music era kyobulaba life after music sustains him up to now bannafu kye batakonsidering balina kukola ki tubawa amagezi tugende nja kufuna ku bya music bino tubawa abayimbi kati mu Living Legacy twaliko naawe nga ukyali mu TV ya Bukederi endala ne Anisha netwogerako n'abantu abo nera nabagamba nti gana kiraba nga njagala bayamba ne sakireta direct kati mu Living Legacy mulimu omwana yafuna sente era ezamugwiragwira bwe bityo ne tulaga how to handle such kind of situations omuzannyo ogwo gwa Living Legacy tuyambe omuyimbi ono ajja akimakinge nga Bobi Wine we yakimakinga naye nga si politically musically naye nga yebeereramu Kafeero omujjukira bulungi mujjukire Paul Job Kafeero yalina ekikofiira kye nkyogerako nnyo n'ekikofiira kye yayambalanga si yali akikola naye nga kyafuuka nga bantu bajambala efaanana eya Kafeero okitegedde senga yali akikoze bulungi enkofiira eyo n'agifunira matiriyo ng'eri special ne bakola abaana bonna ne babanga benaga nti olina abantu family yo n'afuna omukazi nga yasobola okumanaginga ebigambo by'okutunga ebyo abaana bonna ne bagenda mu kutunga enkofiira eyo eza Kafeero n'olwaleero senga abaana bali ku nkofiira embalya singa enkofiira ya Kafeero ekola butereevu okitegedde ne kati musajja watu yafa saawa eno gundi alina Bad Boys gundi Tupac Puff Daddy alina gundi Puff Daddy alina Bad Boys alina Sinjon ne Bad Boys ne Sinjon yakola nnyo okusinga Bad Boys kulwokuba teriratinga na linnya lye abamuteeka kiba hitinga nnyo nga bolaba G-Unit we yalina 50 cent ne tutunulira omusajja yafa mu 1996 gundi Tupac alina lebo yengo gye bayita Thug Life omusajja mufune yasinga abayimbi bafe abali wana abalamu okukola sente okitegedde yafa over 20 years ago. Okay, tujja kufuna omusomo tujire omuyimbi yeetaaga kubeera n'abantu bameka bamutambulirako ng'owaliko mu life eyo omuyimbi yeetaaga bodyguard n'omusanga ng'alina emmoroka eggula ekkubo n'omusanga emuli emabega n'eyiye wakati n'eyaba bodyguard. Kati leka nkubulire tulina abantu babiri lwakuba bano Uganda babagatta olukuba ekiyimba kino abantu ne bakumanya nti oli celebrate. No, you are famous. Otegedde
paka nga okutuuse ku status ya kubeera celebrity yaliwa celebrity okola erinnya nobeera famous bw'obeera famous n'otandika okubeera ng'ofuuse role model w'abantu ng'ofuuse value abayimbi bonna ba role model si bwe kiri no baba famous ba role model lady yali musajja muyimbi mulungi was he a role model? He's a famous. Otegedde nti yes, he would be a role model had he to think that people are following me. Let me make a music school because I'm a good musician. Let me make a music school and pick talent and develop that talent. Bw'otuuka mu status eyo n'otandika abantu ne bakucelebratinga be bakugraduatinga n'ofuuka celebrity. Baserebu we bali kati wano wano tewali serebu kati oyinza okugamba nti sijja kuneminga mannya gamu naye omuntu gwenja okugwerako gwe ali mu status ya celebrity yandibadde kabaka ye kabaka si yandibadde Ssaabasajja kyekimufuula olabeko nti Ssaabasajja wuli ayita wali walabise eba nsonga nenga ensonga ekisobola mu bw'abantu kigeza tu misusing ebigambo bye abantu bali famous abasinga mulimu abamu ebimanya agamu jagamenyaganyiza abantu abalala bali popular bali famous tebali celebrated kutenza kulwanira nti nze batume oluguudo olwo erinnya lyange ng'olina ebyo wakola bayina kukeera ku makya ne batuuma ne bakusaba olukusa okozesa erinnya lyo batuume oluguudo era n'obawa conditions nti buli mwaka mu family trust yange njagala ssente bweziti kulukusa erinnya lyange yeserebu this true celebrity sibyakuba meza lwaki tebantuuma biki okitegedde kati ensonga ezo mpanvu tuveeyo tujafuna topic ndowooza nga eri kuba artists tumenyemenye ba artists bawano obuzibu buli luddawa okitegeera ekyo ekiganyo makinga ensonga zonna tutagenda kakati mbadde njagala tugende muganda wange tutandikire twamaliriza tugamba nti family erina ng'oyagala oba mwagalo kimakinga family kya mugaso mu finance bwe twali era n'okimenyamenya ng'okijja ku roots nti n'omukazi gw'owasa oba omwami gw'ofumbirwa wa mugaso agatta ku ki ku bugagga bwo obukufiiringako kakati mbadde njagala tumenyemenye kuba wangamba taata wabala agriculture nze ndi wa taxi muvuzi wa taxi oli muvuzi wa bodaboda ono lawyer ono mufumbi wa mmere kakati mbuwe beegatta batula ku mmeeza nga mulina issue eyinza obbalema okumenyamenya omuntu nagamba tekiri risiki mwenna ne muba nga muli mu bizinensi emu nti oba muli musuubula Dubai mwenna because wongamba nti mwena musuubirwa Dubai mumbeera ne issue ng'ekwatagana ku busuubuzi emisolo yuara ebiki musobola ogimenyamenya mugamba taxi zino biki zitukosayo biki kati oli agamba nti si kyabulabe kiringa kungamba tikuzaala mukazi omu nga sizadde ebbali owulira abazungu bonna bazaala bali abali successful abafirika bagamba tukimenyemenye kakati ekintu ekyo bannange njagala tutegeeragane mu nsonga eno nti waliwo level y'okutegeera nti ebintu bino biringanga ebiconfusing naye try to get an understanding of the whole concept okiraba kyoyogera ku layman's understanding kituufu era kibakolera bakikola naye lwaki tewali risk kiki ekiwanguza omuntu yenna abantu abasinga love na skill oba okitegeera teri mulimu gutalimu sente nkiddamu
teri mulimu mu nsi muno mpayo example gwe kyolooza mu mutwe nze nkikumenyere nkulage ndi nakyo kirimu ssente gwe mpayo kyonna oli agamba nti okuyola kasasiro mu bumimi gy'okubadde nga temuli ssente yes kituufu era babazalawo abayozi ba kasasiro abasimatoyi abakola mu ttooyi okitegedde kakati nze olwaleero oŋŋambye omulimu oguliwo gwakuyola ki kasasiro okitegedde ngenda kusooka ndyole kasasiro nga mutetenkanya mu ngeri yange ntya ngenda kusooka tuli basajja basiraamu tuli bakkiriza niye embizi sife twazitonda okitegedde kati wooteri eno gyolaba tetulina kasasiro era tetumusasulira nti tuddira emmere efiise ntugiwawa embizi n'aliisa ekisolo kye naaba nga nafe atuyambye ebimere ebyo emmere ebirala so kati bwe tuvaayo eyo tudde ku kyakasasiro yennyini okumukolamu ssente nti ojja kugenda ofune otandika omuyoola nga omukolera ku small scale naye nga bakusasula onoonye abalina embizi ogende ng'obitwalayo ebimere obyexposings okitegedde onoonye ebintu ebirala ofune wookolerakolerako obyanika ebisobola okwanikibwa okitegedde olwo small scale okitegedde obyokye otyo kuba kyetukola wano kati bali mbajjako ssente naye ng'ate ssente zenfulumya ntono kuba okwanika kasasiro bwe mwajala bulungi ne muteekamu kaleeke nfunye neyazika nemwanika n'akala ne mwokya kati bwe mpeza akasente ne ŋŋenda mpangisa awantu si kugula kwa eka yetako gipangisa nkizo kipangisa emitwalo nga 2 omwaka oba 10 okitegedde nemanya nti nfunye miliyoni yange ŋŋenda kupangisa eka 10 tutandise okulinnya level bwe mala okupangisa eka zange 10 nentandika okusoloza abantu nange kati olwo nvimbyemu n'okuseera ntandise okuseeraseeramu bamumanyi kasasiro mutwala efficiently be mba ŋŋambirwakuna luba lwakuna ate be mutwala nkuwa akadeyamu omuteeka nkuddizaayo toyinza kunvako nti awo nowafa atuwana obudeeya okitegedde kati bwe mmala ne mpangisa ekimotoka ekitwala kasasiro noko eka yange zirize nawe epangisiza abali eyo tukumenyeramenyera omulimu gwe gw'ojja ogamba nti ogwo simanyi teguliimu ssente kati tukukumenyeramenyera Robert yagamba buli mulimu gulimu ssente tugende maaso kati bwe mutuuse eyo ntandise okufuna kapito omungi mu kasasiro oyo mwennyini ntya nga ntandika okufuna abayayi bange mbasasula obusente butono sosola obuveera teeka wali amacupa teeka wali oba gaadise oba tegaadise gwe teeka wali ndabirwamu biki gwe teeka wali then kasasiro n'omulala okitegedde nga tufuna engeri gyetutandika omuvunzaamu tumukole maniwa otegedde tumukolemu ki maniwa buno obuveera wali abagula recycling gundi otegedde tulondamu ebyuma tulendamu kopa kubana is value aluminium bamugula beeyi ndala otegedde kati ngenda okumaliriza nga yaadi yange ate efuuze kyabugagga nnyo jenkoma okufuna kapito eri jenkoma okugazia empire y'ebisaaniiko jenkoma ofuna kapito ate mwennyininyini nga muzza nga mubaguza muyina ebimuli okitegedde muyina ebikomere ebiyina amagiraasi agaatise actually ne girasi bazirecyclinga so bwoziweza osobola ozitunda bano companies recyclinga so sitandise kufuna ssente so buli mulimu gulimu ssente niyo gukutta otya okitegedde kaakati olw'okuba buli mulimu gulimu ssente kyenakugamba nti omulandiro ogusooka zimba value human capital okitegedde nti teri muntu asinga kuba kukwesiganga mukyalawo bwemba nga weeyisa bulungi teri muntu ajja kukwesiganga mwanawo okitegedde naye abaana bano tobagamba jangu kole abaana bagazise kye bakola kyokola
waliwo omusajja atunda eddagala, musajja oyo yaŋŋamba yawonya abantu, yawonyako ne Queen, yawonyako simanyi baani, musajja wa Kirevu yabeeranga ndozama mukyaza nako enyendi erabidde wa Kirevu kyeru bwekiti Professor Mudagali Kidugavu yaŋŋamba abaana be bali ku university naye ne muka basoma ki nanga oli asoma sima ebiri ne muka lwaki tebasoma bino byokola ng'ongambye oli wakabi nnyo ti mwana wattu abaana nga bw'obimanyi tewabaagazisa mulimu ogwo lwaki wakola complex okitegedde ng'omwana bw'ajaga nti that's our offices, those are our offices akula ina laavu yeki naye gwe okyafumbira mu kasuwa eddagala fumbira mu bisepeki kati omwana naye tikyapiiri nga tolina packaging tolina kiwa okitegedde muswaza n'omuswaza kakati nti bw'ofuna buli lwofuna human resource oba obuildinga capital kyobola abasajja abazaala ennyo abaana edda nga balina n'abakazi bangi bagaggawalanga nnyo lwaki nti babanga n'ebibanja bingi ne leba ate nga tesasulwa kale ate kyawule mu nnaku zino nti singa abaana abo basasula okitegedde nti buli omugejja wano we muli nga muggulawo branch bwe muggulawo branch omu ku mwe yagenda wali experience ebaawo ne sente zibaawo ne defense ya capital ebaawo kati ekiseera ekyo wekifiira tekisobola butakola okitegedde ekiseera awo tekisobola kugamba ekiseero kiba kimu naye nga tekiri concrete tosobola kimenya so mubeera safe mubeera very safe naye twogera nti ku nkokola ng'ogamba ndi safe naye waliwo enkokola za famire nti mutyaba mu famire akalina Faruku taperforminga bulungi naye mwali mu company embeera ya famire ogimanyi ne mutandika bino tebibaamu bwe mbanga temulina understanding of how things work okitegeera first of all wakati mu kuzimba capital wakati mu kuzimba empire family empire mutekwa kikulembeza n'ekigambo kye bayita love buli kino kyokoonako understanding eyo capital manya lesson tujja gituuka legacy nakyo kirala naye nga byonna bizimba ekintu kyekimu nti you have to have an understanding of business administration, the values of respect and standards, acceptance of who you are. Tuli ba Luganda munnange nze mbiyize mechanical mbimanyi nagano genda ku ssomero ne muganda waffe abimanyi naye ate n'okusoma akoze eki asomye mu kusoma ye mu office ajja kutwala position ennene okitegedde ekyo kikakata kwabo abazadde n'okubeera nti bakola emisomo within the family. Kuba wano mu Uganda, I'm very sorry to say, we don't value people with the knowledge. We don't value it. That's why you don't want to pay a lot of money to those people. Nti oli agenda nasasula consultation. N'agenda ngayo n'agenda na consultation. Agatandika business. Okitegedde kati obula ne baloya bawano si bagagga nnyo abasinga kujja nga faamu nene si bagagga nnyo osanga lo faamu z'Ebungereza bakugambe n'abali mu America weewuunya kuba abantu babatuukirira. They need to build the stuff the right way. Okitegedde muganda wange kakati kyovula benkokola tesibaamu okitegedde nga mwina proper understanding. Okay, tumalirize Masemba nga mu budde bututwala. Njagala tumalirize ne muganda wange yambuuziza nti omukazi ono akonye ku kya family biki omukazi ono oba omwami gwenfumbirwa aditamininga ki percentage ki ku kwavuwala kwange oba okugaggawala kwange kiri side zombi omwami gwenfumbirwa oba omukyala gwenkola ki gwenpasa aditamininga percentage ki ku failinga kwange oba success yange agigattako kyenkanawa. Mukufailinga tumalirize n'oyo mukufailinga partner aditamininga 100%. Mukufailinga ne mukulaakulana partner era aditamininga 100%. Let me tell you something. It's very hard to take dark in eco school. Okay. Okutwala embaata somero lya Kamunye kizibu nnyo. Otyo lwaki
Embata situgamba nti mbi lole agati ya bambuma era bamufe tuli embata no embata simbi embata ewuga bulungi nnyo esobola okubbira nebeera munda nekola byekola embata tesobola kukkiriza kaana kayo nga kalwana n'akalala ne kakatta ate kamunyi ye kyekikola otegedde embata tesobola kubuuka ate nga kamunyi ekyo kituufu naye nebiwawatiro so buli omulungi mu kirasi mu standard ye naye nga ku standard ezo kuliko akola ki kuliko asinga nti kamunye ekozesa obwongo bungi nnyo okufuna emmere okusinga embaata kuba egenda nebeera waggulu mu bire neeyisa ebire oluusi okusavinga energy emala esanga mukaaga nga evudde mu heavy air negenda mu lighter air ne saving energy kati abeera mu ndobo neraba ekyennyanja negoloza eyinza okuba nga eri mu 30,000 feet above sea level oba 20 oba whatever the case zipimangako nganzi okitegedde naye kamunye yo neraba ekyennyanja nti kino kamunye tekuba miss ne woba oyagala otya bweba erumbye kizibu nnyo kugamba okuba miss enza n'okufa ku maanyi n'obwongo ne determination gyeteekamu ne calculation zekola frustration ezo gitta okitegedde kati neeryoka ejja negamba nti ekyennyanja kiri wansi nkiraba nti ye naye nina okukirya nti ye ne calculating ekisiikirize kyayo olw'okubanga yeesinga okulaba neekwata ekisiikirize n'ekiteeka awali ekyennyanja kati ekyennyanja bwe kiweta bwe kiri nakamunye naye esala okiraba nti eba eri mu focus kakati weetuuka okukuba be pa ekuba kyannyanja embata obwongo tebulina kati kitegeeza nti omukyalo ono omwami bw'aba nga alina level gy'aliko nga tetuka ku standard gy'oyagala ku ebyo by'okola okitegedde somehow somewhere ojja kozesa either amaanyi mangi nnyo okumutuusaawo oba okukusuula okitegedde so nga ate singa wakozesa amaanyi amatono ag'okunoonya level ng'otandika okusinza ku kikyoli okitegedde ate rate of success eba waggulu nnyo so wano mu searching njagala tumalirize mazemba ngamba obudde bututwala mu searching wano olina okwetegereza teri akukoba teri kakuwa nkugambye abantu abandekawo nga bugira maito yatoteekamu baagala oteekemu bangi nnyo nnyo nnyo. I was very patient. You have gone ogenze genda abantu bali biliyoni mwenda by then bali musanvu kitundu zinoonya buli wali omulala gyokunjagala why I can't get another one gobo ogenze genda. It has love and relationships is one thing that I don't give too much time. So omukazi wofuna omuyivu ennyo nga goli wa wansiko wayinza oba we problem boba wa wansiko ogambye wa wansiko nawe oba muyivu tewali problem why you can adjust nanti adjustment eyizo takinga no ogambye wa wansiko wala bulamu boba wa wansiko oshegede omukazi alina bachelor oba ina PhD. Yes. Nze ndi wa senior 6 nza muwasa tuli kweyo tuli okugeragera nnyo education tetwogera ku calculation zino. Yes, oli mutuufu ne education tetwogera ku education wa lubaawo twogera ku yekka education ali beyond that common sense eduko ekigambo ekyo kitegeeza understand to learn something in any way. Kati nyinza okubanga olina bachelor's degree naye nga nze nina skill mu kintu kyange. I'm educated in my work, so you bring your expertise in that school and put it in what I'm doing and you make success. So we muyinza okufairingira nga muganye okubigatta obulungi nebifusinga oba ng'oli talina kyali bantu bangi ngombuza neggoli ki tinze ekijja kyekijja. Robert Gomao tweyanze nnyo tweyanzege bwetuwale tuwale ne Robert
tujja kuba tusisinkana next week bwoba olina kyobuuza. So baganda baffe tweyanza nnyo tweyanzeke, mwebale nnyo mwebalire ddala, mwebale nnyo followinga, mwebale kwagala Robert. Era abantu baŋŋamba muganda wange Robert twali tumanyi yadde South Africa waali. Mwebale nnyo mwebale ddala, babulire waabwe bakusanga nze munsangibwe wano ku Commonwealth Inn Hotel ebwebajja, kafo kalungi kawoomo kali quiet, ate nga n'emmere yaawo onaagimanyi ebijanjalo byawo ebiri bampeeko bibaawo era ogenda kulya tompange ennyama nga nzize wano, ate era nti engeri obwongo butugiteekamu businga aguze ennyama waali n'ofunga ebijanjalo. Amina, tweyanze nnyo tweyanze. Okay, basanga wano bwe bajja Commonwealth Inn, muganda wange yenna ng'oyagala okubeerako wano just bagambe tinakulabye wa Faruku bakuweyo ka discount. Tulina za apartment, waliwo bar and restaurant ne bay eri kamu y'abantu abasuze wano si yabirekera. Tetulina swimming pool, tetulina conference hall, tetulina gardens. That's why tukiyita inn. Waliwo ebiba bibulako okufuuka hotel. Okay, tujja kufunayo ndowooza obudde tunnyonnyole inn, restaurant, motel ne hotel bye baani abo. Kubanga omuntu akonfusinga hotel n'agiyita restaurant, restaurant n'agiyita motel ne bagiyita lodge ne bagiyita ani awo. Okitegeera kati ebyo byonna tujja kuba Robert n'abitunnyonnyola lwaki Commonwealth eri mini hotel. So tweyanza nnyo tweyanze tubadde powered by Sozo Property Consultant, bagamba balina byonna by'otunda nga biri mu mbeera nnungi bakubireko kati. Tukwatagane next week, mwebale nnyo mwebalire ddala. Kindly subscribe, like, share and comment. Kyotategedde bulungi just comment. Nze mbeerako ne Robert naye abeerako nga Mukamoli alaba asobola okuddamu nagamba nabadde ntegeeza kino. Olabira legacy, living legacy, comment ya living legacy abeera Robert. Oyinza nze nsobola okuyisa Gospel Life oba Sakozi Farouk. So tusobola okuddamu ne tukunnyonnyola nga bwe kyabadde, naye mwebale nnyo mwebalire ddala. Twalamu ebyo by'owulira ebikolera then byolaba nti Robert alimbyemu oba wakanya ekyokuwasa omukyala nti gwe n'oba omugyewa kikolera then genda n'ekyo. Then bw'oba olaba nti kino kyagamba nti weekend enye kola research kikolera then genda n'ekyo. Tweyanze nnyo tweyanze.